Enkuba ebadde mu kibuyaga w'amaanyi ekuweza abatuuze emitiyana okwakananga ebizimbe by'essimu lya kolongojo mugombole namunga libadde n'ebizimbe bisatu okuli ebyakazibwa n'ekikadde ekibala ekisinga okubeera ekinene ekizimbe ekikadde kibadde kiriko ebibiina bitano ofiisi y'omukulu w'essomero ne sitaafu kyokka enkuba ebijeeko akasolya wetuukidde okusoma tusanze abayizi bonna bazannya ng'ebyokusoma biyimiriza kubanga ate tebalina bayinza okusomera Faizo sejemba kulira abazadde b'essomero agambye ntunda ekizimbe ekisinga obunene kiti kuseka kaseera ne bibaza Katonda ndi wali muyisi n'omwafunye buzibu akaseera kano tufunye ekikangabwa olunaku lwaleero enkuba ezze bikokyo nejja n'ebembula ekizimbe kyaffe abaana mwe basomera n'ekibakulako amabaati n'egenda kakasuka obusuku kakkubo naye kituyambiddwa nnyo obulungi bwakyo nti abayizi baffe tebafunye buzibu bwonna n'abatuuze Asebiga mingi ita mitongoli vya yom Evie nja ule ya mbisimili nom Mubwa mku pangati bacha ina Mbateka wa izi Kuvera anga tu ya ambibwa Batudu kilide Tusubulo kuzijaga ebi zimbi vya fe Abana fefune wa somera Kubo muna kunga tena chato mtio mnene Okubade mulo jale sumira wa izi Mbade wa mulia na guom Enkuba egumenye ne kugwa Luthi nabwamya mukulu w'essomero agambye nti kati basobeddwa ekene mu kibira kubanga abayizi mu bibiina bitano tebalina basomera tuli mu mbeerwa ya kusoberwa kubanga abaana baffe tebalina we basomera ebibiina byonna bitaano byatikuseeko amabaati nabwamya ategeezezza nti basize okuyita olukiiko lw'abazadde mu bwangu basalewo ekyokukola nga bwewandiikira n'abakulembeze ba disitulikiti okubayambako tuwandiikidde ebitongole eby'enjawulo okusookera ddala mtiana local government netuandikira elia mp honorable richard rumu netuandikira a chance for children na kitongole nyala binatu byetaaga mu obuyambi sobolo kulanga bituyamba abana asobolo kufuna basomera lokakajire yakusakide green kwa Bukedde tv